بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. Suratu lkafirun Allah yagitandika ng'atugamba nti bisimillahi rrahmani rrahim. Kul, bagambe gwe Nabbi Muhammadi salllah alaihi wasallam, ya ayuha alkafirun, abange mmwe abatakkiriza. Mu kiseera ekyo waaliwo abamutulugunya nga bwe twabalabye, Alwalid bnu Almughira, Alaasi bun Wail Assahmi, Al Aswad bun Abdulmuttalib, Umayya bun Khalaf n'abantu abalala abaali mu kiti ekyo nga tebakkiriziganya na ddiini ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama gy'abaleetedde, eragira okusinza Allah subhanahu wa ta'ala omu, nga bo baamatira kusinza bakatonda 360 abeetoolodde ku Kaaba, nga zennaku eziri mu mwaka nga balinawo essanamu lyabwe eddene eryayitibwanga Hubal. Baatuuka ekiseera ne baagala okukkaanya ne Nabbi sallallahu alaihi wasallama, nga bamaze okulaba nti eddiini yeefuuse ey'amaanyi, abantu bagiyingira enkya n'eggulo, ne batya okubeera nti eddiini yaabwe ejja kusaanawo. Ne bamugamba, "Muhammadi, twagala tukkaanye, eddiini yeesigalewo n'eyaffe, tusinze nga Katonda we omwaka tuli ffenna, ate naawe ojja osinze owaffe omwaka." Allah subhanahu wa ta'ala nassa essuula eno ebategeeza nti ekintu ekyo tekiyinza kusoboka, n'agamba Nabbi we sallallahu alihi wasallama nti kul, bagambe, ya ayuha alkafiruna, abange mmwe abatakkiriza. لا أعبد ما تعبدون. La abudu, sijja kusinza essaawa eno, sisobola n'akamu n'akeddagala okuba nti nnyinza okusinza ma tabuduuna, ebyo mmwe bye musinza, bye muŋŋamba nti tushayaringe wakati waffe nammwe mu nsinza. Ekyo siyinza kukikola okuva na leero. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Wala antum, ate nammwe temuli abiduuna, abayinza okusinzwa ku ssaawa eno eyaleero gye twogererako, ma abudu, oyo nze gwe nsinza. Sibalabamu kusinza kwa nnamaddala kuyinza kubeera nga musinza oyo Allah nze gwe nsinza mu bukakafu bw'okumusinza. ولا أنا عابد ما عبدتم. Wala ana, ate era siri nze, mbakakasa, abidun, alisobola okusinza, kibeere mu biseera eby'omu maaso byonna bye ndimala mu bulamu bwange, ma abadtum, ebyo bye mwasinza okuva edda, ebyamasanamu gammwe ebyo sikakasa nti ndibiyingirira nti mbisinze nga bwe mwagala. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Wala antum, ate era nammwe temuli abiduuna, abalisinza mu biseera eby'omu maaso ebijja, ma abudu, oyo nze gwe nsinza. Sikakasiza ddala nti kirisoboka okubeera nga mumusinza nga mwagala tubeere nga tukkiriziganya ku by'okusinza. لكم دينكم ولي دين. Lakum diinukum, muyina eddiini eyammwe, muyina ensinza eyammwe, waliya diin, nange nnina ensinza eyange. Eyammwe eragira bakatonda bangi, eyange eragira kusinza Katonda omu. Eyammwe eragira kusinza bibajje bye mwebajjidde, eyange eragira kusinza oyo Allah eyakola ebyo byonna bye mubajjamu bakatonda abo be musinza.